Essula 49. Mumpulirize mwe bizinga era mutege amatu mu amawanga nga muyima wala. Mukama yampita okuva mu lubuto, okuva mu nda ya mmange yayatula erinnya lyange. Era akamwa kange akafaananyizza ng'ekitala eky'obwogi, mu kisiikirize ky'omukono gwe mwankwese, era nfudde akasaala akazigule, mu mufuko gwe mwankuumidde ddala. Era yaŋŋamba nti, gwe muweereza wange, Isirayiri gwe ndiweerwamu ekitiibwa. Naye ne njogera nti, nateganira bwereere, amaanyi gange gaafa busa. Naye mazima omusango gwange guli ne Mukama, n'empeera yange eri ne Katonda wange. Era kaakano ayogera Mukama eyammumba okuva mu lubuto okuba omuweereza we, okumukomezaawo nate Yakobo, era Isirayiri akuŋŋaanyizibwe gy'ali, kubanga ndi wa kitiibwa mu maaso ga Mukama, era Katonda wange afuuse amaanyi gange. Weewaawo ayogera nti, ekigambo kyayinga obwangu gwe okuba omuweereza wange, okugolokosa ebika bya Yakobo n'okulokola abawonye ku Isirayiri. Era ndikuwaayo okuba omusana eri ab'amawanga, obeerenga obulokozi bwange okutuusa ku nkomerero y'ensi. Bw'atyo bw'ayogera Mukama, omununuzi wa Isirayiri era omutukuvu we, ng'agamba oyo abantu gwe banyooma, oyo eggwanga gwe likyawa, omuweereza w'abafuga, nti, bakabaka baliraba ne bagolokoka, abalangira baligolokoka ne basinza, ku lwa Mukama omwesigwa, omutukuvu wa Isirayiri eyakulonda. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, nkwanukulidde mu biro eby'okukkiririzibwamu, era nkuyambye ku lunaku olw'okulokokeramu. Era ndikuwonya ne nkuwaayo okuba endagaano eri abantu, okugolokosa ensi, okubasisa obusika obwazika, ng'obuulira abo abasibiddwa nti, mufulume, abo abali mu kizikiza nti, mwerage. Banaaliranga mu makubo, ne ku nsozi zonna ez'obweru kwe kunaabanga amalundiro gaabwe. Tebaalumwenga njala newaakubadde ennyonta, so n'olubugumu teruubakwatenga newaakubadde omusana, kubanga oyo abasaasira n'abakulemberanga, era awali enzizi z'amazzi gy'anaabatwalanga. Era ndifuula ensozi zange zonna okuba ekkubo, n'enguudo zange zirigulumizibwa. Laba, bano baliva wala, era laba bano baliva obukiika obwa kkono n'ebugwanjuba, era bano mu nsi y'e Sinimu. Yimba ggwe eggulu, era sanyuka ggwe ensi, era mubaguke okuyimba mmwe ensozi, kubanga Mukama asanyusizza abantu be, era alisaasira ababe ababonyaabonyezebwa. Naye Sayuuni n'ayogera nti, Mukama andese, era Mukama anneerabidde. Omukazi ayinza okwerabira omwana wa ayonka, obutasaasira mwana wa ndaaye? Weewaawo abo bayinza okwerabira, naye siikwerabirenga ggwe. Laba, nkuyoze mu bibatu by'emikono gyange, ebisenge byo biri mu maaso gange bulijjo. Abaana bo banguwa, abaakuzikiriza n'abaakuzisa balikuvaamu. Yimusa amaaso go enjuuyi zonna olabe, abo bonna beekuŋŋaanya wamu ne bajja gy'oli. Nga bwe ndi omulamu, bw'ayogera Mukama, tolirema kubambala bonna ng'ekyobuyonjo n'obeesiba ng'omugole. Kubanga ebifo bye ebyazika ebyalekebwawo n'ensi eyazikirizibwa, mazima kaakano olibayingirira obufunda abatuulamu, n'abo abaakulyanga balibawala. Abaana ab'okufiirwakwo balyogerera mu matu go nti, ekifo kinnyingiridde obufunda, mpa ebbanga ntuule. N'olyoka oyogerera mu mutima gwo nti, ani eyanzaalira bano? Kubanga nafiirwa abaana bange era ndi omu, eyagobebwa, era abulubuutira eruuyi n'eruuyi. Era ani eyalera bano? Laba nasigala omu, bano baali bali ludda wa? Bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, laba, ndigololera amawanga omukono gwange, ne nsimbira abantu ebbendera yange. Awo balireeta batabani bo mu kifuba kyabwe, ne bawala bo balikongojjerwa ku bibegabega byabwe. Era bakabaka baliba bakitaawo abalera, ne bakaddulubaale baabwe baliba bannyoka abayonsa. Balikuvunnamira n'amaaso gaabwe, ne bakomba enfuufu ey'omu bigere byo. Kale olimanya nga ndi Mukama, n'abo abannindirira tebalikwatibwa nsonyi. Omunyago guliggyibwa ku b'amaanyi, oba abawambibwa olw'ensonga baliteebwa? Naye bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, n'abo ab'amaanyi be bawamba baliggyibwawo, n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa. Kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe, era ndirokola abaana bo. Era abo abakujooga ndibaliisa ennyama yaabwe bo, era balitamiira omusaayi gwabwe bo,
nga n'omwenge omuwoomerevu, n'abalina omubiri bonna balimanya nga nze Mukama ndi mulokozi wo era omununuzi wo ow'amaanyi owa Yakobo.